Central South. Masaka erina sub counties oba goyinza okuyita amagombolola gali ana, nga balina emiruka egiwerera ddala 18, ate nga ebyalo biri 180 n'omusobyo, nga abantu abawangalira mu disitulikiti eno ey'e Masaka bali mu 110,000 n'omusobyo, okusinziira ku alipoota eyafulumizibwa ekitongole ekigenda mu maaso n'okuba nga kibala abantu eya 2024. Mbeera no eyo mu Masaka City, muno Masaka District, omuwendo gw'abalonzi kinoganyiziddwa nti gweyongerako obungi, era nga gweyongera n'abantu 80168 bw'ogerageranye n'omuwendo gw'abantu abagenda mu maaso n'okuba akalulu mu mwaka ogwa 2021. Ebifo omulonderwa biri 141, era nga bino byeyongera okuva ku bitundu 95 omwakubibwa akalulu mu kulonda okwa 2021. Masaka District ewezaamu abalonzi abapya bali 80168, era nga Masaka City yokka, bw'oba ojja otunuulidde Masaka City ng'ekibuga, balina amagombolola abiri, emiruka 25, balina ebyalo ebiwerera ddala 201, nga wano abantu abawangalya Masaka City bokka, bwoba bwotunuulidde, bawera 29,166, okusinziira ku census eya 2024 eyakolebwa ate ekitongole ekya UBOS. Mu mbeera no eyo, mu mbeera eyo, Bannamasaka kigambibwa nti nabo be bamu ku abo abatalutumiddwa mwana ogenda maaso n'okuba nga basuula akalulu. Naye bw'ogeraageranya n'akalulu akasooka okuba nga kakubibwa ku mutendera gwa president n'ababaka ba parliament, abantu batono nnyo abagenze ne basuula akalulu kaabwe ku mutendera guno ogwa local government, oba guyite ogwa gavumenti ez'ebitundu, kwe tusalirawo bassentebe ab'ebitundu abagenda maaso n'okuba nga ate batuula ku district LC5, awamu ne bakansala abakiika obutereevu ku disitulikiti okuva mu bitundu ebyenjawulo. Masaka eno y'emu ku bitundu ebyenjawulo. Erina Masaka District, ate erina ne Masaka City, ekitegeeza nti bagenda kulonda bameeya awamu ate ne bassentebe ba disitulikiti. Kino tekiri buli wamu. Disitulikiti ezimu zironze bulonzi bassentebe bokka. Kati ng'eyewakiso eronze ssentebe owa LC5 atuula ku disitulikiti, naye yo e Masaka bagenda kuba balonda meeya, ng'oyo yavunaanyizibwa ku city, Masaka City, ate ng'oyo ajja kuba atuula ku city council, olwo ate balonde ne ssentebe owa LC5. Kale no eyo njawulo y'amaanyi bw'oba ogerageranya n'ebitundu ebirala. Nakujjukiza ne nkutegeeza nti mu ggwanga Uganda tulina cities 10 zokka, zo district ziri 146. Okuzikusomera cities zetulina mu ggwanga lino Uganda, tulina district, tulina city ey'e Mbarara, tulina Masaka City, tulina Fort Portal City, tulina city ey'e Hoima, tulina Fort Portal City, tulina Gulu City, Arua City. Mu mbeera eyo, simanyi meka zenaakakuwaako, naye nga ngenda mu maaso n'okuba nga nekebe. Weewaawo tulina Jinja, Mbarara, Hoima, Masaka, Soroti, Arua, Fort Portal, Gulu, Mbale. Zezo city 10 ziri mu ggwanga lino Uganda ezigeze maaso n'okuba nga zironda bameeya. Mu mbeera eyo nja kuba nkuwumuzaamuko katono, tusooke tumale okukolako ku nsimbi. Oluvannyuma va mpitewo 2026, agenda kuba nga ate akomawo, tutojjere buto, tugende mu bitundu eby'eggwanga lino ebyenjawulo, twongere okutuusaako ebintu nga bwe bitambula. Mukiraba ebitundu ebitali bimu abalonzi batono ddala, naye gwe omulonzi atulaba kaakano, bw'oba nga tututte buvunaanyizibwa kulonda, gwe gwe twogerako atagenze mu maaso nakukuba kaluluko, kale no sambyasambyako oleme kwejjusa ebintu ebinaaba tebitambula bulungi. Bogenda okunenya siga wasalawo okubateekayo. Kyansonga nnyo okuba n'omuntu gw'onenya nti, "Munnange, nakuwa akalulu kange, obuvunaanyizibwa bw'olina okukola bwe buno, nsaba obunkolera," okusinga okubanja munno gwe yakuteerayo. Kale genda osalewo ani gw'olaba alina obusobozi okukulaakulanya n'okutwala ekitundu kyo mu maaso. Mu kadde kano katuwumulemuko katono. Vaawo mpitewo 2026, tukomawo, tovaawo.